Omulungi ali kwa wa media ngene bakobere nkali ene dinda bambi nga followinga emboozi eyomukyala yekekaina ku baana be bambi n'abayita mu ngeri y'okusadakibwa nga ayenda obugaga ng'etwabalaze bino byaberere mu igomba eri Budondo mu disitulikiti ey'Idinda era nga poliisi yatoleye emirambo mu nnumba ogw'omwana omuto babiri mulamba yatwaye ogw'omwana omukulu nga omuto gwonka ekiwuduwudu kikabuze so embeera eti weri yabunkenke mu bitundu eby'e Budondo nidinda okutwalira awalala mwide bulungi buvuireku eriyo pastor mu bitundu ebyekakira yebagema nga yasadaka omwana walandiroddewe era nga gyebuvuireku ono yasibibwa koti enkulu ey'Idinda bambi yamukaliga yasibibwa ekibonerezo ekikakali so nkali ku nsonga ede Budondo era nga ono omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Kira region afande James Mubi spenda to police bambi agire ko konife afande tubere ko kwe Budondo yogereba bingi police ebereyo nga tasobola kwogera kunife tuli kwendo tukobere ko ngo omwogezi wa police kye kyatukawo eyo ku kyalo yetubaire kyavuira ku abaana bano bambi okufa era kigendero kyabazere kyali kyaki tweyanziza YY media mwebale kujja ku ground wane Budondo okwetegereza ensonga eno kakati kigambibwa nti suspect gwe tuyina omukyala nga mama w'abaana bano ababiri omukyala Rose yazaala abaana omu wa myaka 3 omulala wa myezi 6 kigambibwa nti abadde ayina ekirooto oba vision y'okulaba nti alwanyisa obwavu mu Busoga ne Uganda okutwaliza awamu naye ekirooto kino kya bwasitaani kubanga ekirooto ekirimu okutta omuntu oba abantu teribeera ddoboozi lya Katonda eryo kakati bawoona omukyala nga ye Paul Kagoda abangi bamumanyi nga Kyagulanyi yali yagenda eyo Bukunja kakati naye nga agezaako okwogera ne famire ye omukyala n'abaana ng'ayita mu ssimu erya mukwano gwabwe Gerard kakati lumu Gerard yali alina ono omukyala n'amubuuza nti abaana bali luddawa naye ng'omukyala naye byayogera tebikwatagana then oluvannyuma neyefuula ng'aliko emmandwa nti ate omuzimu gwa Nalubaale gwatta abaana ne guziika abaana mu nnyumba yaffe kyalinga ekyokusaaga Gerard n'atwala obuvunaanyizibwa okukubira taata w'abaana Semaka Kyagulanyi naye najja bwe yatuuka ewaka ng'omukyala taliiwo n'aggulawo ennyumba okutuuka mu nnyumba kubanga ennyumba ya rooms 2 ennyumba nga ettaka liri soft mu nnyumba akabole nakalaga nti wabaddewo okusima kakati aba akwata wano ne wali n'akwata ku mutwe bw'akwata ku mutwe najja straight ku poliisi e Budondo naye nga tanatuuka ku poliisi yayitirako owa Nazaala kakati owa Nazaala owali omukyala we era omukyala n'amubuuza ekintu kyekimu abaana bali luddawa omukyala era stiru ng'akyali mu kali nti aliko akazoole n'agamba abaana omuzimu ogwa Nalubaale Lake Victoria gwatta abaana ne guziika abaana naye kati ekyo how possible is that tekisoboka police we twafuna information nga already Kyagulanyi amaze okuba reporter ne tujja ne tufuna court order ne tujja mu Makagano awali ennyumba nga we mugiraba mu butuufu nga the soil is soft ne tufuna omutwe ate omulala ne tufuna nga parts ezimu tezirabika kiwuduwudu biki ebiseera ebisinga abantu abenyigira mu misango gino egy'okusaddaaka abaana emizimu gino gibalagira gibawa obukwakulizo nti omutwe muguteeke wano ekiwuduwudu mukiteeke wano ebitundu ebyekyama mu bitwale wano nga bw'olaba keesi eya Kakira
eyo Pastor Joseph Serubiri owekimpatiira awamu ne mukyala we Felista Namaganda bakakana ku mwana wa landlord waabwe mwana wa buwala myaka 4 ne bamubuzaawo ne bamusadaaka era olaba omutwe twagusanga mu bikajjo ekiwuduwudu ate no lake Wanyange lake. Twagala okukakasa abantu baffe abe Budondo Jinja City Jinja District nti eno case police tuli so passionate kitukutteko naffe ng'abantu era number 1 ffe tuli okukola kufuna bujulizi kubanga tulina okufuna obujulizi wakati wa taata Kyagulanyi nono Gerard. We are going to funa electronic print out even audio tufunene audio kakati tumale era still tunoonyereze tugezeko kugaziya ensonga eno kubanga tomanya mu nsonga eno mu kwagala essente zino ez'okuyuwa omusaayi mubeeramu abantu abawerako. Lwaki abaana bano abato kubanga ebintu bino ndaba nga babeera baana bato nnyo lwaki bali kwagala nnyo obugaga? Kakati Yesu kyoyogedde emyaka 27 then bawe emyaka 23 bato ate on top of that bali mu bintu bya wongo masawo waka biki Katonda taliiwo ate nga omanyi Bible erikiri anti the wages of sin is death. Enkomerero y'ekibi kufa. Kakati sitaani naye tatudde. So olabira ddala nti number 1 family Katonda tewali. Amaanyi gaba gatadde ku sujui omuzimu gwa Nalubaale. Kakati omuzimu gwa Nalubaale ndoozo olaba okukungula. You get it? Now Katonda gwe tusinze omulamu number 1 Katonda mukozi. It is God of principles. Katonda mukozi era agamba nti I will bless the fruits of your hands. Kakati go kasito yawukana kwekyo ku principle eyo kitegeeza byogenda okukola bifu byerere kati abantu baffe kuba kati ono bw'otunulira ono omukyala waliwo obusente za PDM okulima okulunda oba toyina nsonga yonna ate omuntu ng'ono wakakana ku baana be n'abasadaaka ne bafa kati ate kitegeeza next mission egenda beera mwana wa neighbor oba baana ba neighbor kati kyevola banaffe community ng'abantu buli we tuzuula abantu abayina we call it antisocial behavior mu bitundu byaffe tulina okuvaayo ne twogera ng'eddoboozi ne chairman LC1 local court council etekewo ebibonerezo nti omuntu ng'ono antisocial behavior maybe ng'okusera okusera bino ebyawongo sijui kusadaaka emisango ng'egyo sijui kudda ku baana muntu mukulu ali ku baana bato rape kwesa amaanyi ku bakyala gino emisango gidda ku point number 1 butabeera na Katonda point number 2 okubeera nga toyina buwangwa ng'omuntu. Afande kati kiki kiddako tuwulire ku loozi mwamugemye omukyalo ono mwamugemye era tubeireyo mirambo mwagitoolayo wabula nga ekiwuduwudu mukakino nabuti ekirako. Of course ekiddako tulina okufuna those body parts we have to get n'ekirala tulina okugaziya fayiro eno tuleke kufokasinga ku loozi yekka naye tomanya the cause of committing crime muyinza okubeeramu abantu abalala. You get it? So abo nabo tulina obbafuna bwe tukizuula nti wono omukyalo bataata w'abaana bano nti naye alina akakwate olambalamba naye alina okukola ki mujjukira bulungi keesi eya Kachira oyo pastor ow'ekimpatiiro wa Deliverance and Healing Ministries Kachira number 1 oyo pastor ne mukyala we on murder bali ku maisa aggravated trafficking children bali ku myaka 3. So kati kitegeeza nti ono omukyala kasita tukizuula nti ne bbaawe oba n'abantu abamu babadde mu lukwe luno olw'okutta abaana mu kwagala essente mu kulwanyisa bwavu mu Busoga ne Uganda which is false kya bulimba then bwe kiba kyetaagisa nti kutwala abantu b'ekyalo tujja batwala kubanga kirinya wano ku mazzi wano komera ddene we bate tusobola kusibirwa ndosobola n'okutwala emoroto oba Kasese. Omukyala yabadde yasadase abaana be nga ayagala bugaga balwanyisa obwavu mu Busoga ne Uganda. Okulwanyisa obwavu mu Busoga ne Uganda. You can imagine Katonda bannaaye
tudde eri Katonda ge mazima naye ffe poliisi tuli bakambwe ennyo ku nsonga z'abaana tuli bakambwe nnyo ku nsonga z'abakyala kubakaka omukwano tuli bakambwe nnyo ku nsonga obubbi oli alina akasimu ke gwe ng'ogamba ngenda kabba oli atunze ebikajjo ng'omutayiminga nti ngenda mulumba ewaka oli alina ssente afunye ssente musuubuzi gwe oliwo ng'ogamba tugenda kwetega emmotoka ye those cases wano mu Jjinja wano we don't want era kasita obeera waggume nozza omusango ng'ogwo then gwe tegeera nti next destination oba amakaago next home is Kirinya. Okay. Bambi tuyanza tujja kuswika wano oyo nabeera afande James Obi omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Kya region Idinda eno Kya region etwala district ya Idinda yatwala Jinja city yatwala ni Kachira era nga ava kutukoberako nadala ku mboozi eno eri ku trendinga buli wamu nadala ku mikutu gya mugaita abantu ba social media so bituwe biri tuli kulindira poliisi evira mu bitundu eby'obudondo nga efunye ko omulambo mulala n'omutu ogw'omwana wabula nga ekiwuduwudu eky'omwana omukulu bakali kukibona era poliisi afanda atukobye nti bali kujja kwirayo babone nga basuula ebintu ebyo bamuneke nga banaba kikoze bambi batwalira mu mateeka tujja kuswika naba kali ku subscribe na police go ahead and subscribe like and share our videos ndi Yazid Yolisigira okuva gano njawo ife osede mu bikado webaza YY media mwebale kubanga number 1 kyetubagalako nti muli bantu ba field ekiri eruka nga mugenda ekiri ebuyende nga bugenda kakati tubadde nene ensonga ebudondo muzze ku ground so kati spirit eyo gye twagala kwe kukola that is work now kati Katonda bwakublessinga oli nakusanga enkya oli mmotoka eyakabi nteera abo era tujja kwogera afande kituufu mbetidinga n'afande ndo batubona aya afande ako yewayo media yo najigobera bambi ene idinde bagibona musite bambi batubona era afande yena kimwiza mu amani okubona nga tokole emirimu mogino buli wantu tokawo ayira nga tulibasa tulinga tutuse twalinga kwipiki buti twevuga afande ako baira aye ntireva ya besala bekiruma muira kola abantu bali bayibe ebintu byaife bayiba kamera bayiba malaptop nga balobosa tukujja kusirana aya isimatola ko